Kigambibwa nti obutabanguko obuvuddemu omuntu okukubibwa essasi n'abalala babiri ne bagendera ku bisago buvudde ku biwayi ebibiri ebirudde nga bikayanira akatale k'abaazirwanako mu Kisenyi. Ekiwayi ekimu nga kikulembeddwamu retired Lieutenant Hamisi Nsimbi kizze ne kigumba ku woofiisi y'omukulembeze aliko kati nga baagala okulya ku nsimbi ze bagamba nti zaabaweereddwa bannannyini kizimbe ekigenda okuzimbibwa ku ttaka lyabwe. Naye omu ku bannaffe n'agenda afooginga empapula n'akola limited company Olusimbi. Kati bwe yafominga limited company n'ateekako abantu be yayagala baveterani bonna n'abeesambu ne tuba nga tukyafuna mu benefits zaffe zonna tuzifuna. Kati today twagala okizza buli veterani yenna ali suppose kukifunamu akifunamu. Kigambibwa nti ekibinja ekizze baatunda emidaala gyabwe ne bava mu kuddukanya akatale k'abaazirwanako. Ffe tetutunda kintu kyonna era tukuuma ebintu by'abantu abo be baatundako ebintu kubanga bo kye baagala ebintu bye baatunda ate babiddemu babitunde tugabane ffe kye tutayina era kye tutayagala. Mu kusikaŋŋana omuguwa ssentebe aliko Jackson Walusimbi yannonda agambibwa okuba ng'akozesezza emmundu okukuba amasasi ng'erimu likutte omuwala owoozebwa okuba ng'afudde n'omulala ne limuyita ku mutwe. Sanze mbeera nga bulokwa ngabo kalaba. So tuke mu ddwaliro ali mulako kati twatandika kunoonyereza nsonga enevuddewa obwera bwasanga amenyeteeka ngaze omusango munaana. Poliisi bwezze kwe kuggala oluguudo olw'Akafumbe Mukasa nga tewali mmotoka yonna ekkirizibwa kuyitawo era kwe kuddusa akubiddwa essasi mu ddwaliro gy'alowoozebwa nti gy'afiiridde. Waliwo n'omulala afunye ebiseko ku mutwe nga tumusanze mu ddwaliro mu Kisenyi. Poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza.